Tongole cha mawulire babade bamaze dokutuka ku kisawe mu lubiri okwatagana n'abakozi ba mawulire aba CBS 88 katonyeze 8 radio y'obujajja ngebule dakika ntono kwele sawo mwenda ompira gutandise wakati mu bawagizi okuva ku njuyi zombi abakozi ba TFI ne kitongole cha mawulire kikubye aba CBS 88.8 goro 3 kubwerere Goro biri, zitebedwa Zambali Blasio Mukasa. Neyo kusatu, etebedwa Beka Lwesabula. Ompira guno, ugendereddwa mu okugatta ebitongole bya Kabaka. Naddala ebyamawulire, n'okwongera okunyweza enkolagana wakati mu bakozi. Kyokka ba leediyo y'obujajja ebigambo bibakalidde ku matama. Oluvannyuma lw'okukubwa, goro satu, kubwerere. Kale, aba BBS mwebale, musambye omupiira gwammwe. Mwabadde mwetegese bulungi nnyo. Ensobi ze zitukubiza. Noti nze kipa wafe, achabulamu. Bana tuwebaza BBS Telefine unakuruwa lero kubange ilumye na ugwe nguru. Okweta kuruza kwe yobujaja. Mutu wangu detukiriza, mubade mwetegese bulungi kale. Na yate wakati mukulumu obujiji, nzobuzibu wange mubade na lefu. Lefu alabika BBS ya mulabiemu. Mpira kutambude bulungi, na ye tusubira nti ekigendwa kyaffe ekyomupiira tekivuddeyo bulungi kubanga ebigendwa byaffe. Yabadde bakubeera nti ebitongole by'amawulire ebisinkana naye BBS tuweddemu amaanyi bwe tulabye ng'ate ebitongole byonna mu bigasewamu mubireete mu kisaawe. Bulijjo aba CBS tubagamba nti omupiira si bigambo wabula bikolwa ndowooza tubalazeeko kye tubadde muddangamu. Aba BBS Telefine tusigadde tukyacyanca ku kituukiddwako. CBS 88.8 babade n'ebigambo bingi naye bakalidde ku matama gole 3 kwa golo nyingi bujana bagambe okola training ebuvuma ninyo busozi bwengogwe ngende lye bukunja wansesi aba CBS bekwasiza nti tulesa abachuba next chitufu bona bona tukoseza ba newsroom na ate bo bakoseza na bechitongo aba 89 tuongele okulaga nti omutindo gwetukozesa bintu byaffe ebyenjawulo gwe gutufula abawanguzi kachovola neguno mpira tusobodde okugukuba nti CBS taina mulamwa wabula kituyambye okwatagana fene CBS okumanya abantu betamanyi Never to be Batamani. BBS, see your car. Badi Davasaja, never jam 89, never jam 88. Nanga Fenga to our services to get about Tubakubi, Atera, Tibaba Gumala, and Gobu de Buchari, Tubadu Chabonga, Tubakubi go to such with zero. CBS, Mumania Saiziam, Mumania Mukoma, Mumania Saiziam, Guadam Longi, BBS, after Tuchukubi, Golo Satuko Zero. Mutseratino, Tulindi de Kuturaba 89.2, a man's soul. Omupiira gwe guto gwe gutambudde bangi babiwakanyiza bangi ne bakkiriza naye nga goolo zo 3 ku bwereere tuzikubye 88 y'obujajja ne manduso yabavuka bo mulembe omutebi tugirinze tujja bibatuusaako ate nabo tuyinza obba